mukama kuba nkomezaawo olwaleero kati nakuleero tugenda ku kinyusi ekikuleese mu katebe ako okulaba ng'oli muwanguzi nakulugutawulira student ebyokuyiga byabadde bingi nnyo era nga mu mistakes z'abalala ate ffe mwetukola ki mwetuyigira n'ogamba eyo sijja gikola nakuleero tweyongereyo mu maaso nga tuwangula kinyusi ekyakuleeta wano emutundwe ate era ne katonda kyakusumuluddemu eriya ate endala mu linnya lya yesu jo twabadde tukomye wali nga ntandise obwenzi obw'ababooyi naye mukama nanyamba kuba nabikolanga naye nga ngenda mu kyaki waliwo kyaki gye nagendangamu kati awo mukama nantasa nenkirealizinga mangu nti ndi muki mu bwenzi kakati nekose tunnaba nga sinnaba naye nga ngendayo kati awo nenkimanya nti ndi mu bwenzi kati awo nenkola ki neŋŋamba mukama kaneesonyiwe byonna byonna ne banaavuka we mbadde nabo mukama kambeesonyiwe nemugamba mukama ngenda kuyingira mu kusiiba kuba nali mpulira ku kyakyo nga bagamba abantu basiiba osiiba n'ofuna kyoyagala era nali nsiibyeko lumu nga cousin brother wange ali mu ddwaliro yali alwadde TB nga muyi nnyo ng'ali bubi nensiibayo olunaku lumu nga sibitegeera naye neŋŋamba kansiiba ajja kuvaayo mu ddwaliro era olunaku lwe nasiiba nagenda okulya nga batukubira essimu yali awo emulago nga bagamba batusiibudde era tukola ki tuvaayo kati nemmanya nti mu kusiiba mulimu amaanyi kati awo nakkiriza yesu yadde sinnakkiriza yesu twali nga tutambulira mu balokole kuba maama waffe yali nga yatandika dde okusabira eyo kati nga atutwalangayo naye nga tetubimanyi nnyo biri awo tutambulira mu butambuzi obulokole bwa maama obulokole obwo kakati awo wenafuna mirako eyo nga nsiibye oyo kazini wange n'avaayo mu ddwaliro kakati nenzijukira neŋŋamba kitegeeza ne kati nsobola okusiiba mukama n'ansonyiwa bino bye mbadde nkola kuba nakimanya nti ndi mu kibi kakati nempayo olunaku lumu nensiiba nga nsiiba nga ŋŋamba mukama nsaasira mbadde mu bwenzi naye nsonyiwa sigenda kiddamu neŋŋamba mukama nkusuubiza ngenda kulinda ki oyo omuntu gw'ogenda okundeetera kamulinde gwe ngenda okulinda kakati awo namala okusiiba ekisibo lwe kyaggwa nenkola ki nali nina wenkola nali natandika okukola ku sayiti nga ngenda ku sayiti nenoonya emirimu nenkola era nali nkolera eyo mu Jomaayi Namugongo abantu bamanyi abali eyo mu Jomaayi kati nga noonya emirimu nenkola kati nali nina wenkoze nga nina sente ezasigalayo kati njinira nankubira essimu n'agamba onone sente zo kati mugenda okuzinona awo nasinkanira ono omwami wange gwe nnina kati mugenda okunona sente ezo yali nga yandabako dda nga ndaba ku masayiti nga nkola naye nga nze simumanyi naye ewaabwe nali mpitangawo awo ku kikomera naye nga simanyi nti wabeerawo oba bavubuka oba ki nga mpitawo buyisi nengenda mu mirimu gyange ate yaŋŋamba yali yandaba dda nga yakola dda neggundi research nga noonyerezaako nze nga sibimanyi kakati kwekunkubira essimu naŋŋamba njagala kusisinkana neŋŋamba kati ebiseera ebyo abantu be nali nkola nabo baali bonna baagenda kuba nali nzize eno Namugongo naye kati nze nga saagala kuddayo ewa Embalala kuba nali nagamba nyinza okuva muno mu Kampala nze okuva muno mu Kampala nga neesuubiza nti okuva muno mu Kampala pozi nga ngenda bweru naye sidda mu kyalo sidda Masindi sidda Fort wa taata naye nali nagamba kambere mu Kampala muno mbonaabona oba mbonaabona naye nze okuva mu Kampala muno nga ngenda bweru nga bawulira Faith yali nnyonyi yagenda asa wasimba ekigere kyo mu Kampala neŋŋamba muno sivaamu kakati bali be nali najja nabo bonna nga baagenda bo baamala ne baddayo twali tuzimba nnyumba kati bwe yaggwa bonna ne baddayo neŋŋamba nze sivaawo wano kati awo nenoonyawo okubeera nefuna ozimbira ddala kyogamba n'oteekako amataffaali n'otabula omusenyu musingi paka waggulu
era abali e Namugongo bamanyi e Mujomaye ennyumba ezisinga nazikolako. Abakazi bakolera ddala ebintu ebityo. Babisomera ddala era ne babikola. Kakati awo bwe baddayo bo kati nze ne ngamba nja sigala noonya eki emirimu nkole. Kakati nali mmanyiko nti omuntu bw'osiga Mukama akola ki? Akukolera miracle. Kakati nali nkoze sente zange nga ninamu 6,000. Nengenda mu church nenga Mukama ntaddeyo 5,000 gino. Ne mga Mukama ondaba nsigaza 1,000 naye sagala kuddayo mu kyalo. Njagala onkumire muno mu Kampala. Nenziteekayo mu church nga nzogereddeko ebyo ebigambo. Kakati nenvayo nesigaza 1,000 gwange gumu. Nembeeraawo nga nkola Mukama nannyamba nenfunawo okubeera kuba nali maze okukola emikwano mu Mujomaye mwe nali mbeera. Kakati ab'emikwano ne banfunirawo okubeera nga wabwereere. Kati netandika okubeera ngaawo nga bwenkola nga bwenoonya emirimu nga bwenkola. Kakati awo we natandikira relationship n'omwami ono gwe nnina. Kuba we yajja ne tusinkana ne twogera biki kati awo ne maliriza nga omutima gwo baali bagumenyeeko otegeera otya nti ono wa mazima. Nali nzikiriza osiiba nti Mukama akola ki? Akuddamu. Kati bwe yajja nga amaze okusiiba nali simanyi bino, simanyi obuuza Katonda nti ono ye mutuufu, nali simanyi nga sibuulyangako nti oba babuuza ne Mukama. Nali sibimanyi nabisanga weefuniza engatto z'oyambala. Nabisanga wano emutundu. Naye kye namanya nti siibye. Ne manya nti kati onazze yeki yavudde wa Katonda. Naye ate n'ekirala nina statement gye nakola. Nali mpitawo awo waliwo amayumba 2 gonna nga gabikomera side eno ne side eno. Kati ne mpitawo nga ndaba ennyumba nnungi ne ngamba Mukama mu nyumba 2 muno nina okufunamu nti omusajja ngenda okumpasa naye nga njogera bwogezi. Naye ne mpitawo ne ngenda bwentyo. Ate ekyo nakikola ddanga sinaba n'ebyo ebyokusiiba oba kye nga njogera bwogezi nga Mukama. Kati nga nze nange omwana w'omwavu nange Mukama singa onnyamba neefuna muno mu nyumba 2 muno ne muvaamu omusajja ampasa nange nembeerako nga kale nenkyogera bwentyo nentambula nengenda. Abakyala mulina ebintu kale kyanzijja mu bujinga ekirowoozo nga mpitawo nenkigamba nange ne bampasaako mu nnyumba zinyirira. Nemugamba Mukama mu nyumba 2 muno njagala ezinyirira mu nyumba zino. Kakati bwe nayitanga wali ekkubo. Kakati ennyumba esooka waliyo omuvubuka eyavangayo nga yimirira wabweru awo nga nninda naye nga ntawaanya kyokka nga ndaba mumpi nga simwagala. Kati awo nenga Mukama awo naga Mukama ne mugamba Mukama nali nsaaga si ono gwe nali njagala. Muzina ennyumba 2 ne wafuutukayo omulenzi naye nga mumpi ali awo. Ne mugamba Mukama nedda nze nali nsaaga bwe kibanga kyekyo ono gwompadde nedda nali nsaaga. Nga Mukama akuli ku mumwa wadde tonnalokoka. Nga sinnalokoka naye nga mumanyi omuyita. Kuba mama yali amuyina ye. Naye nga ffe tetubigenderako nnyo naye nga tukimanyi akola. Mukama akola naye nga tetubiriiko nnyo kiri awo. Kati awo oyo muvuka n'atawaana nembigaana nenga nedda Mukama kati nembiviirako ddala nali mbiviiriddeko. Mukwano w'essimu ng'okedde kano si ke kaseera tujja kuba nga tubawa akaseera mu linnya lya Yesu mukwano gwange. Kati nembivaako naye nga simanyi nti ennyumba endala nti mulimu omulenzi abeeramu nze nga simanyi. Kakati lumu nali mpitawo omulenzi nampita nze nengenda byange ebiseera nga saagala kumanya mbu oba ki nga nabikoowa ebyabalenzi. Kakati kwe kumpita nayogera nange nembuuza. Kakati nali nina omuwala mukwano gwange nembuuza nemugana naye oyo mu nyumba emubeeramu omuvuka nagamba obwedda oyo muvuka abeeramu ali ku university asoma ku university biki nambuulira. Nze nga simanyi nemugaa yanyimirizaawo biki nga sibiriiko. Kati olunaku bwe lwayita kwe kunzijjako ennamba yange nankubira ate olwo olunaku lwe nali ngenda okunona ssente kati awo ye muwanvu akuyimiriza.
yali muwanvu era nesinga muwanvu nnyo abasajja abampi mukama bote yabatonda abakazi mutusobedde n'abasajja abawanvu muwanvu kakati awo we twatandikira naye ye nga kyali namusanga musaadiya ng'asoma n'amaliriza nga tuli wamu awo naye nga nze mbeera nzekka kati nyawo mwaka njogera ku 2018 awo kuba namulaba 2017 nga ggwawo kati 2018 awo awo nenfuna ki era yava mwezi ennyumba ebbiri era yava mu ezo kati kino nkijjukira luvannyuma nengamba kale nayogera bwenti ne bwenti naye kati raba naye kukaddako saakitegeerawo nti saakijjukirawo nti kyaliwo ekityo naye nesanga connectinze naye nga tutandise okutambula wamu kakati wayitawo akaseera katono nenfuna olubuto naye kati bwe nafuna olubuto olwo nga mpulira ekintu ekiŋŋamba nze nali simanyi nti oba Katonda yayogera nange nga simanyi ng'ekintu kiŋŋamba nti nsiibe male omwezi mulamba nga nsiiba nga seebaka kale nga seebaka si kusiiba kwakulya naye nga seebaka we basi tulo kakati nga nkiwulira naye nenkigaana naye nga kindaga nti mu gw'omwenda waliwo ekigenda okubeerawo naye nga nze simanyi kiki nga ŋŋamba wabiki bino ebiŋŋamba nga sibitegeera olwo maama tomubuuliddeeko nti nafumbiddwa takitegedde maama teyasooka kimanya oli Kampala teyasooka kimanya sasooka bagamba kakati ekintu ekyo nekimbeeramu naye nenkigaana saasiiba kati kumbe nze nali simanyi nti ndi lubuto nali sinaba kimanya kuba nali sibeerangako lubuto nga simanyi omuntu w'olubuto abeera atya nga simanyi naye nalaba nga bulabi nga sina appetite naye nga sibitegeera ng'omwezi togulaba nti no gwesaze nalaba gwesaze naye nga ndowooza oluusi mbuuseemu bubuusi nendowooza nti oba omulala ngenda kugenda mukale nga sibimanyi ebintu bya lubuto ekisooka siina baganda bange nakula nabo abawala nti nabalabako nga bali lubuto bwe bityo maama yabanga lubuto nga ndi mu boarding section nga ndi ku ssomero kakati nga sibimanyi ogenda okwetegereza kakati nagenda okwetegereza nti ndi lubuto nga lwa myezi ebiri awo nalwalamu bino ebintu ebya gundi babiyita STI UTI eteeka kuba UTI etawanya ab'embuto Mikono gyaffe abalonzi tugenda kuba nga tukuma mu ddakiika zaffe eziddako ate tulabe paati eno ey'ekinyusi kyaffe ekyaleese mwana muwala olwaleero okutuula mu katebe kano era awo tutandikidde olunaku olwaleero era nga bwetyo tugenda kuba nga tukomawo tuvaawo. Wetubadde tukomyewo tuba tweyongerayo mu maaso. Tubadde tukomyawo nga nafuna olubuto n'endwala UTI kakati nagenda mu ddwaliro ku lwa UTI kati bwe natuukayo eri ne bankebera omusawo n'angamba oli lubuto kakati nze nali simanyi kati awo ne wayitawo ebbanga olubuto olwo nalota kiroto mu kiro nali neebase n'endota nga nvuddemu omusaayi kakati enkya ku makya nali nabyekola omusaayi ne guvaamu nga mungi kakati awo nentegeerawo nti ki olubuto luno olabika luvuddemu. Wakiroota mu kirooto? Nakiroota then that day nga bukedde tewayitawo yadde ebbanga just nakiroota kiro then nga bukedde omusaayi ne guvaamu nga mungi kakati awo nenkubira bba wange ne mugamba nvuddemu omusaayi n'agamba tugende mu ddwaliro. Kakati awo ne tugenda mu ddwaliro ne banteeka mu sikaani ne bagamba eno gundi miscarriage ne bagamba kati tugende bakole ki bakole evacuation kati twagenda mu ddwaliro eryasooka ne bakola evacuation naye tetwali successful nti oli yankolako bubi ebintu ebyo n'abirekamu
kati namala nabyo omwezi mulamba nga mwebiri mu ndoomu. Tewaddayo mu sikaani kulaba nti obaddala egundi eyo process yakoleddwa obulamu bwa ebintu biteredde bulungi? Tetwaddayo mu sikaani kuba naffe twali tetukimanyiiko nga omwami tazaalangako tabimanyi nange tetubimanyi. Naye ate twali tutidde n'okubuulira ki abazadde, naye ate waliwo yatuwa amagezi taata w'omwami wange n'amugamba nedda, kuba yali yamugambako n'amugamba nedda mubuulire n'abazadde b'omuwala bonna bakitegeereko kuba kino si kyangu kyakola ki kyakukweka. Kati awo maama ne taata we baategeerera byonna byonna ebindiko ene Kampala gyendi. Kaakati awo twesiga dokita oyo eyabikolako, twamwesiga nnyo nti tetwagenda na musikaani. Kaakati awo nembeera nga ndwala, namala mwezi mulamba sirya sinywa nsesema musaayi mba ntudde awo negunvaamu negunviiramu ddala nga mungi guyika buyisi neguvaamu bwe gutyo, nzena nenkogga, nzena nensigaza amagumba gokka. Naye nga tumukubira essimu oyo dokita tumukubira essimu nga tumugamba, naye ng'agamba nedda ebintu byatereera mukomewo mbawo obuweke buno bwe buti. Obuweke ng'abutuwa mwali mu kiriniki? Yali ddwaliro, si kiriniki nnyo kiri awo naye nga ddwaliro naye lya private. Kaakati awo embeera bwetyo nemmala mwezi naye era nenzijjukira nti bw'osiiba Mukama akola ki? Akola ekintu ekyo nenkijjukira neŋŋamba Mukama ngenda kusiibayo ennaku zange nnya. Mukama naye nzikiriza nti bwe naaba nzimaze ekintu kino olyeko omaze okinzigyamu. Kaakati awo nenkola ng'ekigaana okulokoka kyekyaki ng'oswana okusiiba obuzibu obugaana okukkiriza Yesu nga bo buvaawa kale? Nali mmanyi ndi mulokole, maama mulokole, naffe kitegeeza tuli balokole. Kaakati awo nenkola ki nensiiba. Nensiibayo ennaku zange nnya. Nali mbeera ne muganda wange yali aŋŋaanye, naye kati olaba omaze kumpi mwezi tolya, kaakati ate oyingira mu kusiiba. Neŋŋamba nedda kansiibe, nze nzikiriza Katonda. Wakiri kansiibe, wakiri nfe nga nsiiba naye kansiibe. Kaakati awo kwe kusiiba nenzimaliriza ennaku. Awo we nafunira Mukama we yannyambira awo, abantu ne batandika otuwa ku magezi, nedda mudde mu sikaani mukole ki? Kaakati awo kwe kuddayo mu sikaani ne basanga nti mwalimu ebyali byasigalamu, ne bankolako, kati ekyo nekikola ki nekiggwawo. Kaakati nembeera awo nga sitano yayagala okuttira awo ebintu ebyo ssebo bisi byangu. Bamala bakuwozaamu olina okuddayo ku musikaani ne bakebera buli kye baakoze kyaweddeyo, oli bulungi. Naye nga ebiseera byonna ndoota ebintu ebinkozesa ng'ebisajja binkozesa abinkozesa. Nakirabako ne mu buliwo nga seebase kintu kisajja kyajja nga kya bbulaaka kiwanvu, nali ngalamiddeko jasiwenti ku buliri nekijja kyafuutukiranga mu ddinisa nekijja. Ebyo bijja omaze kufumbirwa kati? Bitandika byonna maze kufumbirwa, byonna ebinnumba bitandika maze kufumbirwa. Kati byatandikira awo ekintu ekyo kyajja nenkiraba nga kiviirawo kiti mu ddinisa bwe kiti nekijja nekinnebakako bwenti. Kakati nze nenkirwanyisa bwenti nga wempita Yesu, kuba nali mumanyiko Yesu mu kyaki tugendayo, kati nga bwempita Yesu nekigenda tekyanneyambisaawo nekigenda. Naye ng'ebirooto ebyo mbifuna. Waliwo ennyumba gye nali mbeeramu, ng'ennyumba emubeeramu ebintu ebyogera, weebase ekiro naye owulira ebintu binyumya amaloboozi. Kati awo naye nga nsaba nga manyiko okusaba, ng'osabaasabayo awo ne weebaka. Kati awo nali nkyakola, naye ekyo bwekyatuukako okukola nendeka era nendwala n'okulwala awo obulwadde, ng'obulago buno bwonna bunnuma, ng'omutwe ogwo gunnuma, mpulira ebintambula nga mulimu ebinsiwa mu mutwe omwo, kati nga sikyasobola na kusitula, nembeerawo nga ndi mulwadde. Kaakati nali ndi awo nga mpulira ki, nali ntambuza ka rediyo. Obulwadde bwe batagira bwe batajjanjaba?
obulwadde obwo natambula emulaga eyo natuukayo ne bansindika ne mu Cancer Institute nga balowooza nti cancer ne bankebera naye nga byonna tebiriimu. Olubakebera wa? Bakebera banteekamu x-rays biki kuba n'amabeere nago gaali gannuma ebiseera ebyo ng'ate nago gannuma engeri omutwe gye gunnumamu ng'owulira ebikutambula mu mabeere ebintu bikusiiwa byonna byankwatira wamu nabeerangaawo nga nkaaba kakati abantu ne bampaamu ku magezi gendo bakansa bakunoonyerezeeko biki naye nagendayo ne bankebera eyo omulago naye nga temuli kansa ng'ebintu bintambula nengendako erubaga eyo naye era n'erubaga tewali natandikira eno mu malwaliro aga wansi abantu ne bangamba agenda eri mu malwaliro amanene balabe kyo ekikutawaanya. Obulwadde bukuluma butya obwo buva ku kino ekijja ne kikozesa obulwadde obwo naloota nga ndi ku sayiti kuba ku sayiti nina omuwala mukwano gwange nakolanga naye yeyandeeta eno e Kampala yali muzimbi naye namusanga ku sayiti endala kati ne tukola connection ne tubeera nga bamikwano nga tutambulira wamu. Kakati naloota tuli ku sayiti ekirooto omuntu n'akasuka omusota nga mufu kati ne gubuuka oli mukwano gwange oyo kati ate ne gugwa ku mutwe gwange ogwo omusota ne gungwa ku mutwe bwe guti kati bwe gwangwa ku mutwe tegwavaako kakirooto kakati nenva mu kirooto naye nga sibitegeera naye ngamba naloose biki bino. Kakati kyatandikira awo tandika okuwulira ebintambula ku mutwe ebintu binsiiwa omutwe nga gunkuba omutwe gwali gulina essaawa zaagwo nga gutandika ssaawa 6 ez'emisana awo buli lunaku nga itize mast ssaawa 6 paka nga buli ssaawa 6 gulina okuntandikako ne gunnuma paka nga neebase naye ng'omutwe guli gunnuma ng'omutwe gunnumira ddala nembeera awo nga ndi confused naye kati nali ntambuza rediyo. Olwo gwakulumira bbanga ki? Omutwe gwandumira bbanga ddene kangambe sijjukira bulungi naye emyezi gyabika gyawera nga 6. Omusota guli gwaggwa ku mutwe gwe ng'ogutwala mu sikaani naye nga sikaani tesobola kulaba kigenda teraba lwakuba ebbeere nagenda mu sikaani ebbeere ne bangamba nti ebbeere erimu mulimu akantu nga mulimu akantu kakati ebbeere eryo nembirekawo naye ne bangamba its non cancerous sika kansa kakati awo nentambulira awo kati nga ne mu ennyumba nga yansobera mulimu ebintu ebitambule ebintu ebyogera ng'ennyumba eri yansobera. Ennyumba eriyo gyennyini omwami wamuteeka gye wali wapangisa oba bwe yakuwasa yakutwala walala? Nje nali napangisa nali mbeeramu nzekka naye kati ye yali tabeera nange yagaana n'agamba ngenda funa ssente mpangisa ennyumba tubeeremu kuba we najja wano bagenda gamba okoze eki ompasizza kati ye yajjanga buzzi n'agenda naye ng'abeera walala kutuuka lwe twafuna ssente n'apangisa ennyumba eyiye n'ensenka kati ne tubeera nga tubeera wamu. Kakati awo nembeera mu mbeera bw'etyo naye nga nina ekkanisa emu gye ngendako nembeerako eyo nensaba ekiro nensulayo night prayer nensaba nga basaba buli lunaku nembeerayo eyo naye nga tuli eyo nga tukyali embalala ewa taata wange yali alaba UBC ng'alaba nga Pastor Tom Mugerwa naye nga tuga musajja oyo mwagala naye nga tetuyagala tugamba taata atulemesa kakati ssaawa z'akazannyo akugamba ayagala musajja oyo amulaba akutawaanya embalala eyo naye ye ng'amulaba nga naye musajja oyo mwagala ffe nga tugamba musajja atutawaanya ssaawa z'akazannyo ateekako simanya Tomu atuteerako oyo musajja ffe nga tetubiraana biraba ebyo tulinda kasita amala bw'ati nga tukyusa. Kakati era bwe najja eno waliyo kazinisisa wange ali eyo Charity naye nga ngamba waliyo omusajja bamuyita Tom Mugerwa Pastor Tom Mugerwa nga atwala eri naawe ne Tomu nze nako abasumba bye tombuulira Tomu naawe ofune akadduge nga mugamba nedda tombuulira baali babimanyi ebikutambula baali tebabimanyi kuba nali sibibagamba naye nga ye alaba
amumanyi Pastor Tom nga ayagala nanga akole ki anyambe mbere nga muwuliriza preachings ezo biki bibere nga binyambako naddala mu bulamu buno bwonna bwe tuyitamu bulamu buno tosobola kubeerawo nga either bw'otaba mu sitaani olina okubeera mu Katonda ate Katonda ayamba ate gw'otegedde obulungi kakati nze nali awo makati nga siri mu sitaani sindi awo sina wendi kati yangambako kwebyo nga mbigaana kakati lumu nali waka nga nzekka nga nina akaredio kange kati nali ntambuza nali nina bye nnoonya kati ngenda okugwa ku frequency eno ya MCF nga waliwo omusajja abuulira kasooke mpulirizeemu nempuliriza ng'asesa nayitawo nti nga mpulira omusajja ayogedde ekisesa neesekamu awo ninga akasooke mpulirize nempuliriza byayogera ninga naye banna ate ono ng'ayogera birala yeefudde ki yayogera ekyakutawaanyaawo nga yalina byayogera kale kati sobola bijjukira naye ng'ayogera nga gasimanye abakyala simanye babadde batya abeera mu bufumbo simanye omusajja okola bwoti bwe bityo akomyewo 8 ogw'ekiro bwe bityo omutikula eryennyanja nga binsesa neŋŋamba omwerekereko mu kinaagiro omukuuteko atyayo naye nga binsesa kati nenewuza mutima nenga wano omusajja afaaki abalala babuulira simanya kitwale biki aye kati yafaaki bino bimuyamba kibimusasuzaki kati Katonda yamanyi buli omu entandiko kyebuuza bimusasuza kyafunamu kiye okubuulira abakyala okubuulira ebigambo bwebi kisimanya mu righteousness simanya olina okwesonyiwa biki nga abannaye abantu bali mukola ssente babuulira kitwale gw'oyogera abantu basaba simanya muleete ab'emiliyoni 10 musimbe wano mukole ki ye tabiriiko ali ku bibi ombuuza ekimusasuza nga sikiraba naye abawanguze oli omu Katonda yamanyi gye yamugja mu mikwano gyaffe kyewasooka okuwulira ng'enjiri ekubuulirwa kyenasooka okuwulira mundamu munze era ebyo birowoozo bye byanzijjamu nembeera surprise nnyo nenga akasajja kano ate nze nga muyita kasajja eddoboozi nga mpulira nga kaakaki nali ndyawo nga muwanguzi tawanika atuuka engamba kanjira mpulirizaako ku rediyo eno kati omuwanguze eyaliko kwolwo olunaku yali akola wano ku kantiini obujulizi bwe nawulira akola wano ku kantiini naate nanyumya embeera ye yonna nempuliriza neŋŋamba bano abantu bannaye eno kyaki eriwa naye nga mpulira nali bubi nnyo nenzijala ne mutundwa emaaza nanyamba nankwatako ninga ate maaza byebiki engamba kitegeeze waliyo maada asobola okukwatako maada yoyo agenda okutuwa omukisa olunaku olwala lubeera lwakubiri egayirizi maada ye mukyala wa Pastor Tom Mugiwa naye ebiseera ebyo maada ayogera maada n'amukwatako katukome emikono gyaffe abalungi simanyi gwe okusookerako okuwulira enjiri y'emutundu simanyi gwe kiki wafuna naye buli omu alina experience buli omu alina kyeyatuukako buli omu alina kyeyafuna kikino kyatubuulira munzikiriza tukomewo ate tulabe omuwanguzi waffe Katonda yamuyamba atya tovaawo wali kiro oba misana tukutu nga n'abantu bali bweru naye nze nga neebaseko mpuliriza muwanguzi tawanika okyali ku bbe kyayogera yali mulala olunaku olulala nga mpuliriza kakati oneŋŋamba nedda mukama olina amaanyi olaba mbadde mpuliriza buwuliriza muwanguzi tawanika nontasa kino ekintu olina amaanyi kakati awo nentandika okufuna interest egamba kanonye mutundu engendeyo naye buli bwe nazuukuka nga ogamba nti enkyankeera ngenda mutundwe nga nkola ki nga neebakira ddala nga mpulira ekintu olusinga mbaddayo weebake togenda n'ogenda enkya bwe bityo naye kati nze okujja wano olwo lunaku nakeera nentegeka byonna byentegese nzija wano naye neŋŋamba kanzireko neebake Katonda naye neebakako olwo lunaku
nendota ekirooto ekyantiisa era najja wano nga nziruka nalota ekirooto nga ndi mu ntaana banteeka mu ntaana eyo kaakati nga waliwo amaanyi agali waggulu w'entaana agansikayo ate nga waliwo foosi endala ng'eri wansi eno ensika kati amaanyi gano agawaggulu ne gano agawansi galwana byonna birwana kino ekyawaggulu kirwana okunsika nekino ekyaso naye kati ekyawaggulu kyamalirira kinsiseeyo nekinzijayo mu ntaana bwe kiti kati nalaba nga ngendera mu bbanga mu kirooto bwe navaayo bwe nti mu ntaana nalaba nga ngendera mu bbanga nempita mu geeti y'omuntu nenyingira mu gundi mu nyumba y'omuntu ennyumba yali nnungi kakati nentuula awo naye nga mu birowoozo mu kirooto omwo nga ntuddawo nga ngamba kakati nze mukama nzijeeyo kakati njagala kimu mwana wange nga mu kirooto mwendowooza nze mu kirooto nga mpulira waliyo abantu abalala naye nga ndinga abagamba nze nvuddeyo naye njagala mwana wange gw'otannazaala naye nga mu kirooto njagala mwana wange kati nze nvuddeyo naye njagala mwana wange lwakuba ekigambo kino kigenda okwogera kiringa ekinene kiringa ekijerega ate nga tekijerega naye ekigambo yesu kye yayogera nti muleke abafu baziike bafu bannaabwe oleesa ekigambo ekyo abankyogere abawuliriza banantegeera ng'omanyi nti omuntu aba tannalokoka abeera mufu obeera magombe kwegamba sitaani asobola okukola ekintu kyonna kyakola kyayagala kati wabeerawo foosi eyo sitaani akusika okkirira emagombe ate ne katonda ayagala omwoyo gwo olwaliro mikwano abali eyo mukama awangule ku kifoosi eyo eriwo ekusika okuzzaayo ate nekusika okwambusa waggulu kitiibwa n'ettendo olwo mukama akusumula naye n'ebibyo olina obbikwatako kakati awo nazuuka mu kirooto nga ntidde nnyo sirootangako kirooto bwe kityo mbeera ntya mu ntaana ate nga mpulira amaanyi gansika nali maze okwambala nakwatirawo bbaaga nentambula mangu nengenda ku takisi nenninya najja wano nga mbuuza abatakisi banaye mutundu aliwa pasita Tom aliwa ekintu ekyo kinene omusajja kwe kundagira era twajja naye mu takisi nangamba kati viiramu wano neyo geeti yennyini yingiraawo bwotyo nayingiranga mulalu nensanga wali abakazi nembabuza nembagaawo kati wano biri bitya ne baŋŋamba osookera embapya naye mugenda sookera wano mu kyaki eno ogwo mwaka ki 2018 kuba biri bembadde nyumya bya 2017 2018 mu January nentuuka wano ne bandagira ne bagala sooka ogende mu kyaki eri ennene ojja kumala ogenda eri nentuukayo nentuula naye nasanga musumba Ivan ng'ali ku kituuti kakati nasomesa naye mukama nsaasire engeri gye nalimu okunyooma nga ndaba naye kati ng'ono omusajja ayogera ki musooka mutunuulira nga omusajja ono ayogera biki saabiwuliza nabbiwuliriza neva judge book naye nga munnaye according to its cover kati olwo gwe watunula kye mba nti oyagala abasajja bawanvu namulaba nga mumpi ne ngamba wangu ne mu kyaki era oyagala musumba nga muwanvuabakugira enjiri simanyi nange kyandimu simanyi omulaba nga mumpi simanyi kyandimu nendaba nga katonda aba ayogera biki ayogera aveewo nze njagalaani njagala pasita Tom kati nema nti bw'avaawo pasita Tom yagenda okola ki yagenda okujja mukama yamuyamba n'abanga muwanvu aba naye kuba mumpi wandidduse buddusi kakati saabiwuliriza ebya musumba Ivan nembeera omwo nenkola ki kati ne bagamba abapya badde eri nenzira eri mu bapya ne babuulira waliwo omusumba Walugaba omusumba Walugaba n'abuulira ku busungu mu bapya nga nina obusungu nze omuntu bw'onnyiiza nkutereka ku mutima nembeera nga wano nseka naawe waggulu naye ng'eri munda ngamba kino oba mukama alikikolera ki bannange nga sikola ki mpulira sikwagala nekira nga ndi mulimba nze buli kimu kye nayogeranga ne batuba wano nga tunyumya mboozi nze nga nimba
mpanga emboozi awo ne tunyumya ne museka ne mulowooza nti mazima naye nga ndi mulimba. Wali wagitandika dda? Nga nakitandika nga buto kuva buto naye nga taata wange ateranga nnyo nga nangamba naye mwana gwe lwaki oli mulimba nnyo bw'otyo. Naye nga nze nga ndaba lwaki anvunaana nze siri mulimba nga ndaba siri mulimba. Ebintu kati n'ekirala n'ayogera ku kuyomba. Kati nze nali nina omuze gwenzijje ku omuntu oyo gwe nakula naye yayombanga nnyo ate nga ye ng'alaba nti w'amaanyi asinga teri muntu asobola okukola ky'omunyeenya. Kakati nange nga nyomba n'abantu nga nange nakyeteekamu nga ndaba ndi w'amaanyi. Yensonga gye nava n'eyo Fort nga nyombye nnyo ne mama wange oyo abeerayo oyo. Ekyanzijjayo. Naye kati bwe natuulaawo ne babisomesa ne mpulira ng'omutima binkutteko ne nga Mukama lwaki nze ndi bwe nti mazima kitegeeza ndi mwonoonyi. Ne mbeeraawo ne batusomesa n'ebintu ebirala obwenzi obw'omu birowoozo nali sibumanyi. Nga simanyi nti oba omuntu osobola okwenda. Nze nali nina ekintu nga biri ebyo obwenzi obwo obulana bwegobako obwa physically naye emunda munze nga bwe ndaba omuntu ng'omusajja omulungi nga mulaba ne ngamba hakati ono nga nkubamu obufaananyi ebintu bwe bityo. Kyokka ng'olina omwami wo? Nga muyina. Era naye namala ne nkimugamba ne tukisabirako. Bange wakimubikkulira? Nakimugamba ne tukisabirako. Ng'okimugamba otyo? Naye nakimugamba amaze kutuuka wano. Kuba yali tasobola bitegeera ebiseera ebyo. Kakati nga kindiko naye ne mmanya nti bwekityo kati natandika okuwulira Musumba Tom ng'agamba bw'obanga okirina n'otunulayo omulundi gumu toddamu kutunulayo mulundi gwakubiri. Nkola bw'oti amaaso gojjayo. Kati kye natandika okukozesa nga nteekayo liiso limu bwe ndaba sizzaayo liiso ne bwe mbeera mu kanisa omwo nga ntudde sizzaayo liiso paka nga nfulumye. Kati ekyo kyagenda kinnyambako ne kibi. Nga tonnasumulwa naye okyali ku bunkenke bwa butazzaayo liiso? Nga ndi ku bunkenke. Ebirowoozo nga lwonna olutalo lwendaba wano online buli omu agamba Pastor Ivan si mumpi, Pastor Jedi, Pastor Ivan afaanana atya, ajja kweyogerako enkya ku buwanguzi tawo. Bagiyita batya? Muggoloko kayaka. Waliwo abasajja ab'ekitema. Omuntu nga ngali media. Kati nze ompita ki ndi mumpi ndi muki? Pastor Jedi. Byonna kyekiri naye ebirowoozo ebyo bambi ebibeerawo sani aba akunoonya akuzunza gwe nno ssebo okusala ekkubo okujja mu kkanisa n'okutuuka wano nakyo tokiyita kyakuzannya kiringa olutalo oluli awo wakati w'okukkiriza Yesu n'olokoka. Sitaani aba akuzze eno kati akuteekako obulimba n'akuteekako bino naye nga bambi eyo ye muwanguzi ekyo naye kye yayitamu tetujja okukkiriza naye ng'omulabe watu yali akimulaze. Yataze nali sifiiriddwa mwami Jjuuko nga ndaba mumpi nnyo musinga n'obuwanvu naye ng'emizimu ssebo w'ekityo bwe gimundaze. Naye ssebo ansingira ddala. Kati awo omukwano we tetujja kweyongerayo mu maaso katukkiriza ekyo omuwanguzi waffe kye yalina. Otuuka Katonda gy'abikusumululamu mpolampola ebyo? Gy'abisumululamu mpolampola. Naye natuuka kuba nalina ekyo ekizibu eky'obulwadde bwe natuuka ne balangirira okusiiba kwa nnaku 3 dry. Nengamba ani agenda okusiiba ennaku 3 dry bano abantu kiki kye baliko. Ekirooto kye kyakujja mu ntaana wali tokitaddeeko? Namala ne nkivaako naga kati kentuuse wano maze kyekyandi mu bwongo. Kati nali nzize wano nsulewo malewo ennaku zange meka 3 nga nsaba naye kati bwe balangirira okusiiba ne mmanya nti okusiiba kuli compulsory nti buli ali wano alina okuba nga asiiba. Kati ne ndowooza oba abasumba bagenda okuba batulaba ani atasiiba. Nengamba ze sigenda kusiiba. Nenkwatirawo kabaaga kange nenzirayo ewaka. Ezo ndiga. Nagamba ebyo wapi sijja genda. Nagamba ani gwe bagenda okusiibya ennaku 3 dry. Bazimanyi nebogerako bazimanyi. Nenzirayo ewaka. Naye kati bwe nadda ewaka
ebintu ebyo ne byeyongera okola kyokunnuma nga ntambula mu malwaliro eno neeri naye ne ngamba nedda abantu bano bakusiba kyekyakujja wano kyekyanzijja wano era nalinyirawo takisi ne nga nzirayo nze siri mu byabano be bamanyi nenzirayo waliwo ennaku mmeka olwo najja olunaku lwennyini lwe najja nga nzize pulaani yange yakumala wano nnaku 3 nga newaka naleka mbasiibudde naye bwe natuuka wano ate ne olunaku lwennyini ne balangirira nnaku 3 dry ne ngamba nzirayo baalaba ntuuse ewaka naye kati ebintu ebyagenda nga byeyongera okunnuma naye nenzijukira nenga nedda abantu baali balangiridde okusiiba dry naku 3 kiyinza okunkolera nenga kankiyingiremu nzekka nembeera nga nkiyingiramu nga nsiibayo bbiri nga bwe binnema nga mbireka nga ntandika ennaku endala bwentyo nga nsiibayo lumu nga ndyawo kati awo nga ngenda nsiiba bwentyo paka we natuuse ekiseera nenzisiiba ennaku 3 ezo nenzimalayo olowooza esiibidde wekka nga nzesibiddewo ekigambo tokiridde naye ng'ate bwe wandibadde wano wandifunye ekigambo wandifunye amaanyi agasaba koggwe kankatwale kalamba ewange kuwulira nenkasiba nenkamalako kati bwe namala okusiiba nemalako nenzikiriza nemmanya nti mukama nsiibye agenda kunkolera era n'ebirowoozo ebyokulowooza nti ndi mulwadde ebintu binuma biki nembijjamu mu bwongo nenga mukama nze paati yange mmaze nsiibye nenkukkiriza kiwedde kati nembireka nobirowooza kakati obulwadde obwagenda bugenzi najjukira bujjukizi neŋŋamba pozi nali ndwaddeko ebirwadde bwebiti ne bwebiti byagenda bugenzi nabijjukira luvannyuma nga ntuddewo neŋŋamba nalwalako ebintu bwebiti ne bwebiti akalulu kakubire yesu ajja tugumiikiriza ebintu ebyo nga byagenda era nenkyebaliza mukama ekyo kakati awo nenfuna olubuto olulala kakati bwe nalufuna nenkola ki era nenfuna UTI nendwala UTI kati bwe nalwala UTI era nenzirayo mu ddwaliro wagitegeera mangu awo nagitegeera mangu kuba nali nagirabako omulundi ogwasooka yakutuusaako nenzirayo mu ddwaliro era nalwo nali sibumanyi nti ndi lubuto era omudwaliro ne baŋŋamba oli lubuto lulabika lwa mwezi naye oli lubuto naye olina UTI kati nembeera nga mmira zempeke za UTI ezo naye nga nnumwa nnyo kati engeri gye nali ntandise okujja wano kakati eri newaka nali nafuna kyaki nga ŋŋendayo obulwadde nga bunnuma nnyo obwa UTI nembeeramu omwo mu kyaki nga nsaba nembulirako oyo musumba wange nagaa nedda tubeere nga tukolaki nga tusaba kakati era tonnalokoka oba walokoka olwo anti bwe najja wano nalokoka olunaku lwennyini lwe najja wano nalokokerawo engalo munnange nandizikubyewo akalulu tukakubire yesu kubanga okwekalanga ennaku 3 nga tonnalokoka nalokokerawo rayi wagisiiba olokose nagisiiba ndokose and the NHS says you think I've got that you think I've got that up your app. I don't have your app. No, I don't. Wanetendo chama I know last time was Pato. I'm following the rules to the call, but Jeff. Naffe gye tugenda ate ffe tugendayo nkya. Ffe tugendayo nkya. Ffe tugenda wa Nora nkya.
That will be the week after. The week after, I will jump again live. Dora, Grandma, you are Jack. Wamugamba. No, for the party, no. But she's meant to come, I think, on Monday or Friday. She's coming on Monday, isn't it? Yes. Either Sunday or Monday. Yeah, I don't know. I don't know. I have to hear that clinging thing. Rosa, don't worry about it. Why don't you that you're not coming? It's okay. Everything else is sorted. Everything else is sorted, Rosa. Everything else is sorted. Bobero yagala kujja jangu. Bobera teyagala kusai jangu. Kati ku church ojatu. Yali mu kisawo ekike omulamu tugende maaso kakati nze nenzikiriza ne muga tuddeyo n'ewaka tuddeyo nera naye nakkiriza ne tuddayo ewaka naye yali atandise yawuliranga nga mpuliriza ki MCF radio nga njiwuliriza kakati nagamba wetwatuuka ewaka era esente ezo twali tugenda okukozesa okola evacuation eyo twatuuka ne mu kasenta ne tuzigulamu ebyokulya ne tuddayo ewaka nga twambadde ki okukkiriza naye nala mwenda naye nagenda mu takisi omwo nga njogera nga ngamba Mukama kisoboka wooli kisoboka teri kikulema nze nzikiriza kisoboka ne tuddayo ewaka kakati the following day omwami n'angamba tukeere tujje wano emutundwe ate yali nga awulira mbiwuliriza ye yali mu wa ddiini ndala naye
naye ng'awulira nga mbiwuliriza naye nga tebimukutteeko nnyo naye naŋŋamba enkya tukeere tugendeko ewa pasita Tom oyo gy'osabira osanga atya musajja wattu era twajja wano twakeera bambi kuba ebiseera ebyo twali tulina ssente nga kiri kye nali nsuubira nti omuvubuka avudde mu nnyumba we tasobola okubeera nga ki naye ate ekyambeeza noono omwami y'ensonga nti bwe twasinkana yambulira amazima n'aŋŋamba nze mbeerawo obubeezi naye oyo si taata wange anzaala anko wange naye ze bandeeta nviira awo nsomerawo just busomezi nga nvaawo ngenda ku yunivasite bwensoma bwe bityo kaakati ekyo ate nze nali mulimba nnyo kati nendaba omuntu ambulidde ki amazima neŋŋamba nedda olaba omuntu asobola okubulira amazima bwe gati ate nga singa abadde mulenzi mulala yandikugambye wewaffe era tuli bagagga tulina mmotoka biki kati kyekyasinza okukola ki okumukwagaza ate nga ye buli kyayogera mazima gokka bwe gati kati nze nesigala munda munze nga nina guilt eyo nga ngamba nze lwaki ndi mulimba ate ngono omuvubuka asobola okuŋŋamba nga amazima kyokka ggwe nga n'obulokole oli mulokole nambuliddeko mu nsigo y'obwakatonda mikwano gyaffe abalungi tujja kuba nga tukoma mu ddakiika zaffe ezijja temwerabira nti taata w'abalimba yani ye sitaani kasita oba ng'okyalimba omanya taatawo ali magombe tukomawo tuvaawo